Okurugirira aha muduumizi wa poliisi isingiro motoka egy'ekika kya Primo namba UBD 345E bagerezeho kugyemereza aha checkpoint omu tawuni kanso isingiro yayangana kwe poliisi kugibanganisaho bakagyirukanzya mpaka bagikwatira omugombora ya Mbare beitu babiro bakiruka omu akakwatwa okumanya tukute motoka UBD 345E Primo ng'ebaddemu embuzi 9 ezitebe ez'okuwamba zibadde zibbiddwa mu bitundu by'esingiro. Tukuteko n'omuvubuka ngwe bayita Sebagala Totayo ng'abadde mu mmotoka eyo wabula balala babiri badusengera tunokuwa nonye essaawa zino. DPC Najja Onubahari abehatiine wizire kutabaaza kuba mu ibiri ry'amatungo ngo biite eshaaha yoona bategereze mukama w'embuzeezi. Nenga essaawa ejja kusuubira okubeera nti bajja kujja wa bayinza okuba nga bamaze n'okulopa ku poliisi eziri eyo ezibatwala mu bitundu byabo. Okwasirwa Sebagala Totayo nagira ngu embuzi babantu baziiha owishomero obushenyi bari kuzitwara owishento Nyamarungi Bukanga. Omubbi gwe tukutta tugambye nti babadde bazijja busheenyi nga bazitwala Bugango naye ng'okakasiza walabira ddala ng'alimba kubanga ne Bugango ye kennyini tamanyiiyo bwe tumubuuziza Bugango eri ludda wa nga tamanyi nagwejja eri n'olwekyo olabira ddala nga abadde alimba. DPC nagira ngu obushuma bw'ekika nk'eki bubiire bwahwireho bitu nkirebeka n'ugenda kugaruka. Gasha kwa Ruth Ntwamanya.